mukwana bonna byabufuzi nga tatukiriza ekyo bamutwala mu paliamenti oba kukulembera bantu. President, bano buli kye bakola kyonna kyongera kusuula linnya lyo nakuteeka wansi. Tobaako muntu gw'otya, totya muntu kikyusa oyuwe. Tuba tolingene kuwola ne bamanyi nkwezenge balinze bulinzi. Mr. President, buno obubaka bubwo tolinda muntu, tobaako muntu yenna gw'otya. Ne bwemba nga nze nnemesezza enkyukakyuka. Kola ky'oyagala nze nsobola okusigalira naye bivuddeko nti nange nnemesa enkyukakyuka nange ne bangoba asipa nange ne nsirika ne ŋŋenda. Ne bwe tunaddala okutiirira abantu kubanga abadde ina experience ebyabufuzi nga tasobola kuyamba abantu tekirina kye kigenda kuzza. Bano tebatamanya gye batutwala. Tebalina bye gye batutwala buli kintu kizingamye. Abasajja ba Northern Uganda bali mu kulwana kujja obulaalo. E Buganda bali mu kugoba abantu ku mataka. Kubanga tutya simanyi era kibuno obubaka njala bugende mwenna. Mpuliddeko nti Catholic Church of Uganda Archbishop n'akakiikoko ngenda kusaba mbutongole. Mwe mba mwasiri kukogera ku nsonga z'okuwamba n'okutulugunya abantu. Kino tekiri politiko. Ensonga ezaagobya baamini mbukulembeze n'ezaatula bobote. Kwali kutulugunya na kutta Baganda. Essaawa zina Baganda battibwa teri ayogera. Nga n'abandi badde boogera baali omusimbi. Abeefuula nti bali mu paliamenti bali mu kukola bye balina okukola. Essaawa zino mukubira Kyagulanyi amasimu mumuwandikira ababwa musimanyi ono asigale mu Katoliki. This is not about Catholic. Kino kiri ku basajja Abaganda bali mu kuttibwa, bali makobe b'abasigi wa siriimu, abaweebwa obutwa, abali mu kuziikibwa nga teri muntu asobola boogerako. Ebbaluwa ze muwandika muziwandikira Kyagulanyi, wakiri muziwandikira Museveni alekerawo okutta abantu. Buganda mayiga ne banno tovanga kula statement ku bantu abawambibwa ebbaluwa gy'owandiikira Kyagulanyi omusimu gumukubira asimanyi asigazeeko Mpuuga. Mpuuga byabadde alina okola kitabikola kimuwandika baluwa muteeka omusajja ku pressure. Mukubanga muka tetuli ku wano kubya Katoliki, tetuli wano kubya, tetuli wano ku nsonga za gambo simanyo na alimbengo simanyi yagenda okulagira no. Abantu bali mukubatta chokeri mu Northern Uganda berwanyeko wano wakati buli muntu yefuliza gwana bakuba mwagala kulya buli sente. Kati mukuba masimu kuba wode wode ko simu ata asigaleko simu ku Roma Katoliki kuba ku Katoliki obukatoliki bukoze wacho ku bantu abawambibwa. Kuba abantu abatibwa obukatoliki bukoze wacho. Menge sawa zino mukoze wacho. Kabaka yavayo na ayogera. Tetumubanja. Yavayo na ayogera tetumubanja. Aka kasajja akali emmengo naba mafia bali emmengo bakuwandikira bali okubira basimbo simanyi musajja mulekeeko. Bakoze ekibonga bo. Era ono gobasiki sindikiza sigara akoze wacho. Kino tekiri ku bukatuliki tekiriko. Tukoye banayu bwe tutaga mu bintu byakwesirwaza musimanyi ono munda byabufuzi wati. Tugenda sigala mbwavu, mugenda kubona abona, era bajabata ku Museveni na kimu kimu, nti wabu wimu sente ono muwe sente asirike. Kubakulembeze wana abadde mu Uganda abaddeko. Ani achas, gonjalo mbulio achibisho ku government gwa liye gulide moto. Nga badu wana Museveni bazabu, ni gubalo nzoro wana gubataddeko, wana gubataddeko, ni ya muwade moto ka, kusirika, tasura kugela chigambo chona. Bino mbio gero kusanzila kulu mbwenina, manche chito kuwa ambi wano kuno unyomutu nga yavula. Wanawe ya ufuzi wa sisi. Katumu wadike barua, sima nyasa gareko, kuruwa Buganda, kuruwa Katoliki, Muganda wa. Wa Mukatoliki chibuko zeji.